Yo yo yo, mungamba mta mwena wale kude final channel, mungamba mta baganda bangi mwena, mba tumide kumwe wale kulikinga, mwe wale kusubscribinga, mwe wale kushayalinga, teme wale commentinga. It is the final channel, zanayawa said SPV Graphics. Bobby Wine avude yoru na kuruwarero, nara ganti kuchivanja cha parliament, baba deba chusiza, miaka jie, ndozo kusinzira kundaga mundu. Ngabagezaako okumuyiya. Story eno yatandika ng'esaaga ngabagezaako okulemesa Bobby Wine okulabikira ku kakonge biri abiri mugumu okusinziira ku bantu abagenda okwesimbawo. Ndowooza olunaku olwaleero bwe kikyusiddwa Bobby Wine n'ategeera. Bobby Wine ebintu biri myaka yazaalibwa 1980-1982. Wali wewali ki wewali mbadde ngenda agamba wewali entomi wewali obuzibu wewali obuzibu. Kitegeeza ki? Ebyobuyigirize ebyo bya bufere yalimba emyaka ebyobuyigirize bya bufere tebiriyo. Anyway, Bobby Wine agambye ajavayo aclarifying ku mpapula ze zino ez'obuyigirize. Akimanyi waliwo agenda y'okumulemesa okulabikira ku ballot paper. Ate ng'engeri yokka ey'okumulemesa ng'ogyeko bino kubulimba myaka kubuuka ki, engeri yokka ya kunalifying identification yo. Identification njogera ku ki? Njogera ku ndagamuntu. Jukira omulundi guli omukulu nomba atimao. Yalemwa okwesimbawo eyeguru kuba yali ateseza ne banembu tetwe wandisa mchine chintu chebayaye kati naberanga teyafuna ndaga muntu ne bamujja mu ndaga muntu kati olabanga bakyusa emyaka ja Bobby Wine ku kibanja kitegeeza bayinzo gamba endaga muntu jalina mfu kitegeeza siye Bobby Wine era abatayina ndaga muntu ademu ye wandise. Gwewe nari ye Uganda wano chimanyi, nti abatafuna ndaga muntu omulundi guli. We wandisa nomala nomwaka nga tunafuna ndaga muntu yo. Katatewe chijanga agenda ya kulemesa Bobby Wine. Ne wane wandisa emirundi chikumi. Senga wane refainga ndaga muntu yene chila ganti simulonzi. Abatajia sovola kwesi imba uo. Ngojieko nevidi ebyobu yigirize. Olabila dalaga ena agenda. Bebe kulu yavudeyo nakola. Ka video nga agamba nti no abantu bano bali ku agenda nkyamu ba Bobby Wine relevance ne yulabo omuntu atuka awali ku official page ya parliament natandika okukyusa emyaka kitegeeza omuntu oyo agenda ye nene singa bebe kulu wakitunulira ayinza okuba ne bebe kulu naye abadde decoy kubuzaabuza aba people power kulowooza mbu ddala awagira Bobby Wine naye nga tamuwagira wolabira endaga muntu ya Bobby Wine nga toyegera myaka je ngekyuse. Kitegeeza Bobby Wine ajja kuba teyeesimbawo nga Norbert Mao bwe yali. President Museveni weekend yavuddeyo n'agamba yategeera abanayuganda bagamba baagala Bobby si Bosco. Bosco bategeeza ye ekyo yakitegeera. Kitegeeza ki? Kitegeeza Bobby Wine ye muntu ye kakati asigadde mu race eno ey'ebyobufuzi ayinza okunyeenya ku President Museveni. Kati waberawo takitiki yonna eyinza okukolebwa. Nga naye avamu awo President Museveni abeeranga agenze unopposed. Obo ntegedde abanga agenze unopposed kubanga bano bonna abajeye empapula mbu kyali abaani they are over 50 they are all nothing bo bali just kujayo empapula for fun maybe nabalala bali paid okujayo nga they are not any competition. The only real competition to President Museveni's presidency is Bobby Wine. Oja kwesanga nti weekend oyo na President Museveni abadde awandiika ku bantu babiri zake Bobby Wine na People Power. N'abawoninga ku bukofiira n'akola ki? Kitegeeza kasukali akawulidde. Kasukali ka Bobby akawulidde. Kati n'agamba tofaayo that is a matter that will be settled early next year. Tulonda ndowooza mu March. Kati babeera bagenda kasotolinga early next year. Can I count that ale in March over January? Kubanga kachija kubera wali ku nomination day Bobby Wine kutwala yo mpapula ze webazi kweringa nezigenda mu court ana agenda okuvaayo ngokwe wandisa kwagwa kitegeeza jakubata sobola kuvuganya ku People Power oba ku president oba Uganda ekintu Bobby Wine oba naba wagizi bebonna naba noop neba MP aba crossinga ekiyinzo bakosa ennyo mu kalulu kano oba ate ekiyinzo bafunira ennyo mu bifo by'ababaka because wojamu Bobby Wine
ye nasigalanga akola campaign za ababaka be kitegeza sobolo kuleta ababaka banji mu parliament abantu manyi Uganda eri bwetyo oba ensi yonna eyagala nnyo okuplayinga sympathy vote sympathy card eyo sengera ruling party oba bano aba NRM oba government kuba ebyo byonna byonna bitegeeza ekintu kye kimu senga bajjamu Bobi Wine ojja kulaba ate ng'amaanyi geeyongedde nnyo mu kibiina kye gajja kweyongera nnyo ekyo kye batannabakubala nti abantu bajja kulondesa Nugu na Mpiiga okitegeera awo Bobi Wine waba tagenze ku bwa president bajjamu ababaka abasobola okubeera nga bakyankalanya ku paalamenti eyo paka ndowooza okulonda okujja waneetereza yesimbewo bebekulu kye yali abagamba naye kati okusinziira ebintu nga ebitambula Bobi Wine avuddeyo n'agamba essaawa yonna agenda kuvaayo anonyole anyonyole ku credentials ze mu kusoma jukira omukyala Zari yeyasooka okuvaayo n'asaba credentials za Bobi Wine n'agamba does he have the credentials olaba twasooka ffenna ne tulowooza nti Zari yeeyogeza bweyogeza naye ojja kusanga nga Zari move eno gyetandikira nga naye gwe bakuzanyisa omuzannyo nti step by step paka ebituuse kati wamale mabirizi okubeera nga bigenze mu kkooti kati ne kkooti naye esobolooza nnya paati yaayo omulamuzi najja n'ayongerayo omusango ngeri teweewandiisiza bagambye okyali mu kkooti sooka omalirize ensonga zo mu kkooti ojje n'ekyo nakyo kisoboka aba NUP musobola okukiraba kyemmanyi nti balooya bangi mu NUP simanyi musobola oba okukikolako oba people power naye ng'olaba ekisinza okutiisa abana Uganda kwe kubeera nti ne paalamenti tekikolangako naye n'ekyusa emyaka gy'omubaka kitegeeza ki webakyusa emyaka gyo bwe bakyusa emyaka mwe bakuzaalira ndaga muntu gy'oba olina ebanfu kitegeeza toba mulonzi ate w'otaba mulonzi tokkirizibwa kwesimbawo kitegeeza oba ovudde mu electoral process yonna ekyo kye kitegeeza kyo olaba Bobi Wine avuddeyo n'ateekayo mangu nti bakyusiza ebintu byange akikole mangu ensi emanye ate nemala ne babituusa naye kati oyo ya editing zoyo gwe balina okunoonya yasinzidde ku ki okukyusa yawulidde buwulizi w'olokoso gwe tukola propaganda biki biki n'akyusa oba waliwo official position ffe gye tutanaba kulaba ekyo nno kintu kikulu nnyo mukyegendereze aba people power ne NUP ndowooza ne democracy nga mu Uganda kuba oba otaddewo all measures nti omuntu alina okukola kino ne kino ne kino ne kino ate waakituukako tokyusa goalposts kubanga okusoma kwa Bobi Wine yes bagamba makisi ze mbi zisobola okuba mbi naye tebagambangako nti nno makisi ze zidamininga obukulembeze bw'abantu kuba nze nkubuulira Bobi Wine oba alina omwenda oba zonna zonna yafuna myenda myenda by the fact nti wamuwa certificate kitegeeza yayita grades ziba nyingi paka ku you ungraded eyo yo yoyinza okugamba nti agwe tewayita naye woba mu second first third fourth oba aliyo ne fifth simanyi omanyinze nabeeranga mu grade esooka oba eyookubiri nti measure teri nti wayita otya measure nti watuula ebibuuzo ate before 2003 tewaaliwo nti no omaze okusoma emyaka ebiri ng'otuula butuuzi bibuuzo n'owoosoma omwaka gumu mu senior 1 n'otuula ebyesi 4 baagambanga oba otudde etteeka we lyali ligamba etteeka terikola nga lidda mabega ndowooza ensonga ezo katulinde essaawa yonna people power principal Bobi Wine ajja kuvaayo atereezeera nga w'asuubizza okuddamu ebintu ebyo Spice Diana yafulumiza ebifaananyi nga ali mu wedding dress speculations zinetandika Spice Diana alabika bagenda mukubambaga yeegezaamu omanyi mama fino ono yeegezaamukko tugenda omanya nti akola ryaso za mikolo so oba ne Rema omukyala wa puri abantu badde bamanyi nti Spice Diana akoze puri wedding shower asooke yeegezeemukko ebiteteeyi bino binaamunyumira naye amawulire agaliwo nti Spice Diana yazze buzzi kubeera ambassador wa bridal company emu era yabadde ali kalango ke so mwena mwena aba Spice Diana holics abadde oba diehards abadde bamanyi nti Spice Diana alina omukolo gwategeka ebbanga likyali tanaba kusalawo bulungi manager Roger ndowooza tanaba kukituulamu kugamba nti kati I say yes kuba bangi temumanyi ba Spice Diana naye nze amawulire ge nina ag'omunkubo galaga nti manager we Roger
ye bawe irato bereyo no gamba nesunga spice dana mutware just bana bakufomalizinga bulungi ndoza ke gamaulire olunako olwalero pombi nyo niyo ku stories no zombi olowoza chi ekigenda maso anjagala okutumirako ku bantu bano abenjawulo olunako olwalero waliwo Lucy HK Lucy Hong Kong yangambye abera HK nesoka ngamba ihi HK oba HK oluvanyuma nazo dent Lucy abera Hong Kong Baby Fatty we Saudi Arabia Roscovia Awori we UK Hadi N oyesi manyi jari Subra Nabs yagambye nabawa amawulire amafu ku Zahara Toto nedda saba amawulire mafu omuntu wabaine bizuno yagamba amusindise mu disciplinary committee. Disciplinary committee wavaye bintu bingi ebyenjawulo. Osobola okubeera suspended, osobola okugoyebwa, osobola okuwebwa chansi endala. Era of course mwalaba musagaza Zahara Toto waliwo okuyimirizaamu ko ku appearance ye ku show ya Momo Nyabo. Ndowooza ebintu byamaze ne bitereera naddayo ku mulimu gwe naye nga amawulire go gaali ga speculating nti essaawa yonna yandigobwa. Ndowooza bintu ennakuwa amawulire ago. Subra Nabs. Aga Brian White ge mwabadde mugamba. Brian White nakyo nakugambye nti Bad Black yatugamba jeja mwami yali alikaza nyoke. So nayo yabadde just opinion yange nga nkubuza golowoza Brian White yali alikumuzannyo oba yali mulwadde waddala. Kuba yagamba omusaayi baagusindika South Africa, biki baagusindika UK bakebera ebimuluma, tebatugamba nga konti byakomyewo nti bino byebiruma omugagga, twalabye obulabi ng'ebiruma abayaye, ayimiridde ku balkoni y'ennyumba ye ne mask. So I wasn't wrong in any way to have a difference in opinion. Singer story about Jim Pade because I didn't trust anything from that side. Vanga wadwe misange jiri pending. Atenga tebanaji ansari ingane. Rosa, it was a smart move. But that is also my opinion. So wala andeka o comment section niye yondino. Owengo so wolo kumpa opinion izo. Ngago woziraba. Elando wazaneya Subra Nabzi. Bwete weyabade. Kankweka video kan. Anange neto chokola cha kabi era tukwagala nnyo nze nkwagala nnyo edobozi lyo linkolera tewe twaddawo kuyigulembegereza oyogera nsongo tukira ku nsonga nkwagala nnyo nenkuliza ne baganda bange mwenna abalaba de final channel nti enkya basobola okusiiba musiibe abasobola okusabanga Museveni bwe yagambye musabe kubanga olwo lunaku ne Qur'an erwogerako kati nga ffe abasiraamu Kula nerogera kolo na kwa luita liyom siyama. Muruwa labu liyom siyama. Irencha. Fitu genda kusiba. Na mwabasa bolo kusiba. Musibe. Musibe na limibaza njira kubongo. Inti jibuliru. Hainagu ya linye kumutwe na mtusa kwa bubaka. Ololunaku. Musibe ni urabagambo kusiba. Ololunaku Nabi Musa. Lo yate kwa mungu kwa kunyanja. Inyanja na iyo wala mwama kubo kumenemeka. Amakuwa kuminabili so Prophet Muhammad yabuza abantu ntulacho loroku balusiba neba mungu ensonga nti lorunaku Nabi Musa yabagambu balusibe kubanga lorunaku weyateko mungu kunyanja inyanja na yawulamu amakuwa kuminemeka kuminabili so abasuma Qur'ani abajigende mpola mchimanyo wabasume biafawe bia Qur'ani wabasume biafawe bia profeti lorunaku baita uliyo msiyama so mzaya limekuza nyira kubongo bili ya bili mungu mungu tada nalo sigade yenza isha timu Saudi mbagala nyo. It is the final channel. Zanaya said SPV Graphics, I'm out.